C'est Martinia. Emma Wise, cette idée. Oliver Katongo, message Olivia Katongo, le gonde sereti. Wagame, yo, Rasta. Ntumide ku Rasta Tone, straight. Rasta Tone, oyabeda muganga melo muganda ange. Ha, simanyi nabi twa itwogeddeko n'embisuli ya ni Rasta nja kudira. Oh, my sister Donantongo. My sister Donantongo. Agala nnyo mwenye nazi malumo. Chiganda change chiyeyo. Nesairo. Di malumo bantu bange benni na. E Olivia Katongole ya complain ze sewo muzibera sawa 12 iranda inanga manzije ko quality ensonga chinzili kati ita muno tandike chin chin pati ndo kugenda ko komuka gym tuduke mu kwati gaya tunonya ku sent Namboze Edwin ngambe ngutumire ko Namboze Edwin Namboze Edwin ngutumide ku ah Vicente Femme official. Amanya kuti gatigiri kika gusijia gatumira. No pudidasi. No pudidasi. Mwite wa nemo tani kwe chigambo chane tuina kuduka dukane tunonya kusente. Tuwagere muko kubintu bine bigenda maso mugwanga. Ali baka itaka peka inzo kugirebe mutagala kuhulida. Kasajia kazibu nyoko kugirebe mutagala kuhulida. Ebitagatta ne kaba kugamba bino tebigatta. Umaru umaru kajimu akamaliriza. Umaru umaru kajimu akamaliriza muganda wange we Dubai. Nze ngenda kagenda mu konzi. Kumuyite yoka kama tunga lukumi bajja kummala. Ngenda kubabuulira. Mulina okumanya. Kom. Kumi bamala. Bantu kumi bamala. Waswa abudula bantu kumi bamala. Kumi lokalu mala jata muza video yange. Baganda bange mwenna. Banakaza debe gwanga banonya ku sente mbatumidde nnyo ba mama batata atalina mulimu ja kugufuna yafiridwa tukuzinga buli join wobo je ntandika na yafiridwa kitalo nnyo mukama akugumya omulwadde ja kusuka tamu za video yange eno nyara mujiteke mu achivu zamwe
Ngena babulira ekigenda maso. Waliwo engombo egenda maso mu Uganda. Omuyimbi Butcherman. Butcherman omulema. Yakubyo yaliko omuyimbi wa amaanyi. Rocko Giant. Rocko Giant ono yani. Yali musajja njasa kiggu. Yali muyimbi wa amaanyi. Nagwa. Yagwa atya. Nina poka bibi tokera kuulira. Yagalwa. Hiti songo zaabula. Na yavuwala. Babivulu promoter bonna tebayagala bamusuulawo. Rocko Giant nagwa ng'omuyimbi omulala be muwulira. Bamadde Tiger. Bani. Bayimbi bange bangi nnyo baredi bato temukyabawulira. Naye nga baliko ba star. Ne bagwa. Ngera omuntu yenna bw'agwa. Naye ng'abaddewo era ng'abeerayo. Muzigeto zaabwe zikisugu zimakinde mwatambulira katwe. Abaddewo ng'omuntu yenna omulala. Pukedde akatambika sakirweti nze. Ng'akubwa. Ayibwa amazzi. Ajolungibwa. Yeegayirira. Njagala muddeyo mulabe akatambi ako bulungi. Njagala nga temunnatandika kusooka kuva ku mulamwa mulabe akatambi ako kalungi bulungi. Batono abagenda okukiziganya nange n'ebintu byonna mujja kubimanya. Emyezi gino gyonna egizza enyalemwe zeetuvuga paida. Yino tuba tuva muwono nabiira batukubye musimanyono kibalama. Ogwa kibalama guba guwedde nga baleeta abasajja minyo simanyi faamu. Tugenda genda mpola. Mpola, interneti eno mutamanye kugibala bagenda tukwata obujiga. Ojja kwesanga nti nno n'ekintu kya faamu eky'abasajja mivule kipange. Babeko wiki ze batutwala mukono ono simanyi oyita China ng'ona nnyonnyola awante ebiwata, ona nnyonnyola agamba siye. Tuwande wiki nga tuliko ekyo. Ekyo kimaze okugwa. Butcherman yaze. Akubye muyimbi munne. Sigenda batwala speed ngenda bawe ensonga zange tano ntambule ngende. Mujja kungamba penge webale. Akatambika saturate nze. Mu Butcherman akuba Rocko Giant gwe. Basiba naye. Mu ghetto. Kasoke nkubuze gwalaba video yange eno. Lwaki? Lwaki mu bayimbi bonna? Butcherman akubye mu Rocko Giant. Linda ko kumpa answer. Lwaki ebanga lyonna Butcherman lyabaddewo takubanga ko muntu yenna omulema oyo. Ensonga ng'olabye video eyo eraga Rocko Giant ng'agamba mbu Ssebo nja kukusinza nja kukola ki Ssebo ani ghetto president mbwamukubye agamba mbu ye ghetto president. Kankubuuze banga libaddewo ng'abasajja beyita ba ghetto president Butcherman nga tabalumba nga bakabaaya. Temubira bantu bajiga bannange. Butcherman nga takubanga ku bakabaaya abazze beyita ba ghetto president bameka bazaalumba mbu yo title gyalumba. Kankuwe ekyokulabirako lwaki essaawa zino TV ziganya okwata victim gwe bazijjako interview Butcherman yatudde comfortable. Wano wasuulidde. Comfortable. Ali mu kuwa speech ne press conference. Akuba wa speech ko press conference essaawa eyo. Ekirala ojja kwesanga nti mulimu n'abayimbi abaagaanye byogerako. Nga bava mu enyali balabe empundirize tutuuseewa tubigwiridde oba nedda kino kiri gwe gy'oli. Baabadde balina okukwata omuyimbi eyagwa ali despite ng'ebijagalagala byamukuba fe tufiringe sympathy ebereka mu baka ye naye nga ne mu politics batukwatidde mu kaawo batudaivatinze. Abasajja babavuga speed temunnalaba neerera bikyajja. Nziramu tewali muntu mugezi ayinza tulugunya munne bwatyo n'amukwata katambi nga si bipange. Ne statement Butcherman zali mukuwa ku TV zitandise okumwogesa ziriwa. Afande night yankubidde simu mu State House nenfuna simu ewa Balam nenfuna simu ewa my captain mukulu ali comfortable. Omuntu yenna ne woobeera olina ky'okoze nga kikyamu wadde okolera gavumenti essaawa zino kyandibadde kitya?
Bucha mani yandi badali worried. Mifomu kama mkama mkama presenti ya mua. Kataita kakechi siri bebe tuma tuma. Yandi badali na worried. Ingataswa na kogela na bufumu wa kwa chunacho nacho wabu wakose. There's nothing that can justify your action. Tachi iyo. Tulikuli tutu detutani so kufiri inga masi. Yes, the government. Ngenda kumala kantino. Bulibuwa sembele na mseve ni wafu kansolo. Otia. Ndireba nonya yomu yimbiye na. Bajja kunonya era omuyimbye na ayeetaaga obuyambi ng'ebiddagala byamuggyako y'asobola ozannya paati eyo. Era nga w'okirabye nti nno dayisi yabadde ya mitwe ebiri. Abantu bangi bavuddeyo bagamba ngenda kumuyamba bwoti ne bwoti ne bwoti ne bwoti. Awo olw'okujanja aba yasikowalize. Ekyo baabadde bamupromisinga kuba ensi bw'etambula. Ensi etambulira ku bintu ani gwe banyigiriza oyo gwe basobola okuyamba. Kati video wabagenda zifuna ku bwerere musajja naita omunenya ali mu mbeera mbi eyeetaaga ekyokulya ebiddagaladagala byamukuba. Nze n'okijja nti gwe mmanyi kasooke mubabuulire. Ku lwa n'okijjayo nti gy'alina zinabikayo n'abayimbi abo ye musajja atakubika. Niyo ba musanga mu period inge misuwa jamu guwako mida gana nabiyamu kwa loko jani siye msaja guwako wanaotamba na ugeenda. Yemi mbu afuka mida gamba sebo njaku sinza. These musicians, a musician is like an actor. Mwachiba na miyo kumanya. A musician is also like an actor. Mtu wa soro kumira miziki ya soro kumira actor. And at the same time actress. Oku irama zi. Titi changu nyonga mwina che mubalaba kuwa descendi. Hii, temu kumini ya buli chimungu kena muna mungu za bucha mandisi. Nkugambie. Eyo guli bucha mandisi ya kose katikati. Na jisose na enjina imanya ati magena kola. Eyo, guwebu uze, TV ya wensiru. Yani bade kwa ata viki timo tufuli ya dada fara. Kwa mbisele msika ugeba kubia soko kuduko kubia nga kubo omulanga. TV weduka neno nye ya kubia nga li comfortable. Mchiguni mwatu ula mwati. Hau nye babi inabisiza. Ngani confidence bucha bali njako esa afula ganti no there is nothing kuba omuntu na mulaba na bantu abena mbitibwa bya bebenja olunga ba minister bwa asobya abamu akati achifo bache twala nyizo genda ku police yense genda ku nabanja akuteka limu chitegeza ku buli side yabaze te chili yo chili chabwe cha babili ateka bigi bicha jatu kwa atali ando next speed ei tupo ata speed zero sibigula. Ngaze mbigula kuchi. Baku teja simu imbi ni mamu wako mbamu subiza. Eren se tani zo kubisa ka. Eren solo kuwa nino tambula kubindu vya achisa. Auroku janti ya skowa lenzi. Nebucha manyo kukulumiza kata hito kaka singo kubanga. Yagela kageto present ima ukekamu kubiza. Kata hita kaka singo kukulumiza. Mbunze geto president. Yezo kachisha. Ko katika athanzo ka promoting. Na yenge ratu tekela nina wano tuku watakata ambara. Ndiba umaiche shitegeza kukulugunya roku jaya antigwe. Echisugo hizo kusara. Mufende mbubu hitu vyo kubira wa simu mutambala na mbubu. Mbubu hizo mbigulevi hitu vyeche siru siru. Kuchi. Zeno mbubu simu na mbubu funye nda kuchitebe chukulu bangambi ya mtu wa wana misiri. Oza mbubu wa mbubu isa msiru mwe. Tasona kumbacha jamulanga. These are the same people wa simu mbubu ya gemu. Sajia tuwambi kari roku ya janti mambi njaka. Ya muku wa neemu jako. Kati haba dende spa nika hita kukunda. Mbubu na mbubu somende babi hita hita mu. Mwema mwuzi kwenye yupi tena na bidaba, isoka kama mfumo mwalimu chetu hapa kama mkuu baba bichi amani tu wana bidaba. Just one phone you call away to be double gama mama veka mbaya. Dathen na mukubwa muna kubila tena muna akomao, gogo kubia solo kunda, gogo tu kujaza na mufilminga solo kunda muna akomao ne wanaera, story la tegata. Mufe. Katika masaji mevula pre, zinatenga kila masaji yao yeye wa farm. Naga ma farm si. Nemanya masaji mevula japo kwa le video na i. Ngatua gaga wa wengine hivi watachele kumi yao. Wiki ba bure kwa wevi. Kuna yako mewa na ndenia. Dunia tulaga nde atano. Katika kwa mewa ndenia zaraga. Pana masaji ya wevi nyama mui. Tigeto presidenti yako mewa masaji. Bifuddeke ne mwe mwebuze kuchitebe waluwa bifuddeko abasajja batukwata speed munga nyokubira era banonyeza bambi omusajja yita gukola kakamu buli babira bachali babira aba bachali aba bucha mani yebyo muzukuke tusembere dakalulu ate mucha ada ba film. Mucha labi la dada film.
Babala mubali kulinti yee, muganda wange wende nye, yee. Neba bloga ba EDRM, neba vijaba chivumili, neba chongere yu. Neba bloga ba EDRM, bazile ba chivumili rambo, kuno babate kusaidi ya fe. Kumbe ba chongere yu. Mwemongere mchigule. Kwa chokeza kungamba, Uganda tirimu mateka. Bani White yali akolera bawala wano yali akolera Museveni nga siba mu state house mu nyonyi ya Museveni jatambuliramu lwaki baga mabwa akabasanya simenya bwana yali akozesa government ya bayo mangu okabucha mani yali badenga tali mu mutebe bwati kafate bla bwabi speech bye ezizo na project za badam Uganda zoko kakaimba kabobi te mwaka ulira project za balamu akaluka genda kutufula abajega. Izo project za bala muze njini za limu kubala. Mugenda kamata chisobo kwa yee. Mkubuza bucha mani kachanga bauja ya kukuba bayimbi ba mika. Banja besimbi ya mugete yunga sila nkoo waba nona. Bakabaya baba kami machi haba haba bobi wa ingata bakuba anga. Nibala ilana okula ingata bakuba. Mbuyo taito jaba kubira. Ingata bakuba anga. Bucha mani wa solo kuta na haka nyonyo oyu. Nabasa njabaza njakatambi haka haba mumba manji. Bayai, bafiri. Walumu msanji omulasa tambana obwana mubili kuchimuto kachibi rao. Chiriko ibi bianji na anji. Msanji abira nga veo machindi. Msanji abufi abiru bia mchini bia chifiri. Yo bidiru bia zanyi. O msanji omulasa toya ino obwana wina mahali yao. Buta blambu ne mwono buku bama sasa. Atama ino obwana ya zimbe chimulo kamulo kachiri yao china bigia bia yao bisesa. Chiri yao chiri kachi. Kwa video chimuto kito chabadem. Chimulo kachiri yao chibi kuli. Uyo mfero uyo ya tamba nobuwa na obubi yoyo. Musa imbo na imbo. Musa imbo balasta. Chimulo kabiri yao. Uyo na mlebi. Uyo msa jibitu vya chifere. Muna imbo manyi. Era TV za banyampi. Bazi kubida wa simu. Nukwa zikole kumsa jabuche mani interview. Wiki namba mude kwecho. Katate mu wiki ereyo. Nero kuja ndagina kuja beku che yeo zaku. Ezo wiki bili tuzite katuli kwecho. Ngeleba tupangi lechirada. Tugenda kufuna dia kadaka gamba chiago nyo sensitizing abantu. Singana zedda nevuma bucha manolinga akaguru okola boti nyoka amazi nyoka nsigu. Na ye tunafuna dia kadaka kula tunonyeza obululu. Omusajju yi uyaino tamwe no bwana obubiri oyo musimanyi ekibolo kachiri nga chiba ku ntume cha police ekisige ko nacho na kirabi omusajja mufiri ate mkwano gwabe bombi. Uyo musajja uva no bwana taba siru no bwana bo musajja oba butadde abo naba koma singa na zeda bujaman bujaman muganda bange baba limba muzuku kezo project za abasajja kati ne bala mave ya tagulumizibwe ne bala mave yo agulumizibwa agenda kama chinkwadde ye chivulu. Hi nkwadde ye chivulu lokwa ti music fata intenda kuzina abantu bonaba bazula basiru. Nisi wengine kwa producer bange, haba singa bambi, kwebe chukula cho bachira, bachira banga che, secha abu ntu, msajja bambi njigiriza wansi, nemu chukula inga mwiyambe loko jia njoku, muzo buzo, kusingwa kumuli ndo mmoku ba. This was a call also na mweka mbabuse, wachi muli nda mutu lukunyo muwa sinu zinoze offer. So mwoso wala ngomani bambi jali muwe. Kupa ya uche etaka chakulia, nzero uko jia yantigwe mmanji Muganda, wango weli panda. Ngoonyo mkulu kumwa mkubi na abasajja baba bazei zei ya tamba na obwana. Abasajja bakulu wa bazei. Baba debi galumi ni bakosele biface. Luku jayanti wa mumanyi gwe. Onzo mkubi chisugu no ita ugwe. You people, do you know who luku jayanti is? Ni wababa ya baku waya. Mpa miziki enari ya kumekulu luku jayanti mbisele bia beef na mkubi chikondi. Almost 90% kwa imbi abasajja bakubi idua. Baba deba luwana. Mpa ya liyegi zizamu luku jayanti. Paka today. Atenga na respect ya ziteka unga iye. Azamba mbulia mga na azamba. Oni mtu wa hip hop. Ani ya liyangi de mloko jati. Mwabe yanga nebu bifu mba mbunenga noyo mmutia. Gula vite woli mbulia mbunia mkube hip hop. Apako pesa yoyo msaji. Msaji ya ingi kamoyo. Ni wama mtu onobuwa. Oyu loko jati no tako vika. No vita uwe chisugu. Machi ya no vau. Tubabu ulilomu imbe atamalaga kubika bia chisiru. Yoyo ni noroko giant. Na hendo msajia waka gulum na ya wande order. Tula wasi. Mwemwe te mula banda mwemwe. Tuli mukandoli indoli. La bonita. Fulu fodati kurap. Ne bandi pada yika busai. Kwa shi gwewa kubesi ya genzi na agira. Badu se mangwele. Aba Steve Vizia ba nyampi. Na mwara ba. Ba presenta. Iba uo sente. Enyare mugundi. Batabu wabi wabi. Ebi zukulu bi akalise. Ebi nonye sente za. Kajasi kufuna sente za lero. Ile bidu kidone bino nya bucha mani kwebiziko zeko interview. Bine bintu muja kubisoka kubitegele dao. Muja kutegele bintu bigenze.
Next thing is mujja kubiwulira emyali ngundi bayise lokujja nti mu state house nti reconciliation baba kwasize engalo bonna bonna nti kugano gundi abagase gundi abagase tubere ku ekyo kisigale mu enyali ze mbabuzi za just one kula we nokuba babuza kiro kite bagamba muganda nga tobawa bundi mu eni yupi mujise nsiru kai musubira mu Bobi Wine ajagamende mulaba yino songa wachi omusajja namugoba Yabirabyedda era mukozesa mukozesa yabirabyedda mujje ekifaananyi kiri nti oli yavaawa yava mu firebase abantu bayise agatima ebyo byonna yabirabyedda ate n'ofuna munnaggeto munna yeetaaga obuyambi enjaga gweyakuba neemuyonoona omubiri ne guyiika talina kyakulya teyeefaako ebyo byonna twabira bamoze rediyo agenda okufa nga naye afaanana bubi nga lwokujjaya nti abayimbi obuteefaako ekyo just kiri mu nnekya yaabwe abasajja abakozesa ebiddagaladagala moze rediyo agenda okufa ngaalinga akakoloni and he had money he had hit songs olwo yalinga akyayingiza nga ayina n'ennyimba zi hit song naye yafaalabika bubi I don't care about lwokujja nti za PLC yakyeteekamu Bora inyu bayi bade bade bino bayi no bade bayi no kunonya omuntu nga yena yakuba. Ne bakuba enkira n'ogenda yo. I know the kiyo waloku janti ya gwerere omubiri. Neze bagambye yombera y'abayimbi abuteefa akunga bakozesa ebiddagala dagala. Embera yabwe bali. Babira batyo obuddagala dagala bubanywa obuyagati bayina kye bagenda kunywa ku kipolyesa. Life yabwe bwetyo. Naeze kugambi, ulaba ne mmoze redio alinga akakoloni nenga tomalaga muyingira mnata kukuba ruwaya. Yabanga ne njara zino nga eva zibera ziddugala mwaimba nage naga kombo kumadi nga tisa kwagula na kuyuza na pedanga gunju. Mmoze redio alimoru gunju gunju. Nga tamime njibi kwa nga soro kuyuza kukwagula. Kambi omati agara nge galiga gamu wabutu nga soro kuyuza yuza. Nuko janti gula woy tosora kumukuba bandangi kari kakula. Tosora wala kakuba. Ulaba ne kakon zibera kakukatia. Niba liba bila mbusada. Babusada kirani. Babira mbuyaga yaga bwabwe yabakoze ebintu byabwe by'ekiyaga yaga ngenjaga ebakubye makoko muveva enyale mukwata kufe tubaddako nga leero Lucifer abaliko abantu muli mukaba muli mukola we ebyo ebiriwo kati enyale mbo nabona mbala bira basitirisere babuloga babwe abamu abala bazembo kusaidi ya fembu sympathy kibagala kino bagaza otuzura bokuba yo omuntu nabera brutalized abana Uganda bakibeerako kati batandise ne music industry batandise okube Chino changu nyo kwa tomu ntu yena zawata vila muna mbukuli lububi. Vila kuwecho. Mbagambi ngina bawa example. If the government of Museveni solo kupera nge po stage managing akatambi akali akamaybi nga tulugo nyo mwana. Huzi loko janto uta kubibwa. Nga yita aga sente ne kamu baka. Butu watu wala bako kukatambi nga. Kasite kansu ya chimotoka chasite kansu cha tomwana government wa musimba neguji kuba abantu babera pissed government ya kula chimubu nambili ya kuwata set nepanga akatambika made akali akediting nekata nga made alinyo mwana amukuba akuba akatambia ensiyo neka posting nga buli onsi nyivu kava monsi ya fi Uganda government ya kasipa ya kafandinga hii Na yinga, chikula chema kote cha abutemu, basi omwana mwana mwana kase konyo omwana, ati neba chibi kisela ne chikula cha abutemu. Neba kuwata meidi inga, kubo omwana, kata mke baku watati meidi atulugunyo omwana. Wibaku wa meidi inga atulugunyo omwana, zembabuza mbikuka maso, loko jante ato atali muwedi. Ngata genda sasura, chumule tila kamu baku. Chino chile tila buloga wa eni ya lemo kuchibe ilako mchibeko nenga achongera yo. Fetu chibeleko mgambe mbuno chitufu. Techiri yo. Bali ya buli minio. Hii bide mtu jesi kupaka simu kuchitele na obuza chili chiti. Waku buli ya waka tamata tundi wani waka natu kwa atabu jiga. Tuli mu government nga isomula kupanga na kufana wakubeda uwa waluwe mwetaga answers nge tao mtu. Ulo bide bitambule byakatemba tuli kuba katika sawa zino tuli mu guno mwezi kubadde gwa katemba basajja genda mu zifamu ezitali zaabwe nguzo nokusanga famu eyo ya famu eyo nanyini yo musirikale wa NRM famu nanyini yo musirikale wa NRM bana bakwano bakwa mu kwano babalamu nenga basajja minyo bajimu basajja simanyi bajimu anaji zanyiramu ne balita anaji wakanya nenga zanyiramu famu nenga chiri mu bo
Gwe bako sabo na siba siba ba na nyini fa machi li hasinga. Mufidi ya soke kula ganti no msa jali ati okusembe le rente. E banga li hasili senga mukuba. Mukuba mugamba fa musiyo. Afunya uvuma afunya no kutende ke wente bazi wabati ebi wata. Kati atambula honga li confident. Chicha ali mubo. Kati kwa chino mfuna nisi wabo kubuka ebi gasa na ebi tagasa. Chiri chichari mbogu, masajamu, leba video ya masajamu niyo. Kufamu uruwasu kwa ngele, nita achoji sembelela. Hamanye nzo mkona. Ngaji chee, nteye jiegulida. Yajiru ndaji laba. Nye ngaji tia, yajikuziza, wetune mbwazi, ngaji tia. Ala kabla zinenteza, nye ngaji ziri maira hati yao. Katika nukwe mkubie, bato ndemu kente, mnebamu wako kente ziri yao, indarula, lwesa di indarunga, bazi bia kaliform zili yao zibu unguta zili ya biwata zili ya soko ndo sembe li nanga kisipu nukumala ganti kwa nontubawa wanotuzibawa wanotubawa wanonochachu wanopremix baje muzili ziko nanga zizo muko oneminio nipamule kila mubino just evidente tebe wako bie kudiaga iso nga wiki ya mubaja satisa wangemu ya bikaliform wababi wendeku naso kama mwaba kakasa chichari mubo nza injuda ati mbasa jami biringa defendinga farm ulwachi biri biri nanyini farm jali nenga muntu wa enyale mu banabanyankole mu sirikali bakababalira kali batambulia muli nalo kusina jja kujera byako byako wiki namba tubiri ku ibyu ee mumuchi ali aba batu wala speed lumbya mukana ngamba tobiyogera na kebi gasia big up lumbi tobiyogera kebi biroko giants maybe because bitabya chisiro kubuza abuza bavuka wa ato mabule te bagala ulida. Bwiche bala bade babukira. Ogenga baga ba police state house agent kuchi. Logic. Eka TV ka banyambike kabiso ku ali eri ne bitebe mama geto mwaba kubyo omuntu buje obuvuma okutula alinga moyo oza kuwe muti. Brian White ba musiba ku musango press ne tabuka bali bayino okumuyita ndi parliament bwaka basale ebiwala. Nibina babi panga panga nga wo mkusoka nga nabo ola byafuna nga tirisamu nabo bakazi bebe mwala banga nga bo do busente mu kamera beyo chesambo nezi jamu lubuto ne nakudamu na nkolola na ono endu jamu bate munange nga nazija nga ne pistoli bikwatagana diverting Ugandans ne ero laba antino Brian White kolo ya silika akubye sawe taina kuogererawo sanyuka nga boyiga. Eleka sofuna wa presenter wana bayi pa mwa amanya abana ba kalisa betaka just send boku atobu kwa sira kachoya tugaba t-shirt na jamba na asula wali mwana ku bazibu no bunaku ba unya mabina taina na bukande bwera bitano kwa account nga kujja mulo kabavu kabuno sebe bayi mu vitiz kachoyo yeyo ayangu amangu ngo mutazi bibyo batambulya kuzi kati wono ne TV programming echo kula bachimanyi obo yokera maka bakubide dagire unya interview awo. Zimbabuli. Oyo zioko giant. Ano nye iti songo. Afeno kubidagala dagala. Erabo utaka kubidagala dagala. Weka angati muna kumundo ya kujozi. Katachibamu kwa sezo chidaba. Buli omuntu agenda mwefu mitamu. Bala mamu. Efu mitamu mba mtute wa president. Ngana mkubie mbu wa president. Kati mba tambuli yao. Kale mba mwe mjoga. Bandango ufanga tulimu avu. Tanyandi badiro kujandi kuzanyo kasi ya mami kweba design system ufanga toli mandango obwavu chibi obwavu chibi mandango obwavu chibi zembabuli ya walu mpiloza kubwavu nyinza no kukaba mazigo obwavu chintu chibi obwavu chinzo kuko this a sentence is known temwavu za kulaba msajaba minyonga wata nzo kufaa kuu waya ayo gira chino mtone yangu zenteza angena zikula kumami gondi bili ateni kira mka vidi ya kaso kabwa wata luwele vitagata obwavu chintu chibi osoka no losing obwongo bo. Nukule ibita kisobo kaka. Nukule ibintu nga tutolo uza na kuonti chino chichino chiriwe chiti. Paku jiri damazi. Ene weranga ama imbi ya msolo kula zi mviziki video ne mudao. Kwa muimbi ya mtu wani zola kula ni mviziki video kutisa na abanga afude. Na kula mviziki video mugwanika. Msolo kwa kutinga mchimba kujiri damazi. Kwa muimbi kwa wizano kujiri mene ni waga ambi video shoot. Ebe bio. Ana dayango bada atade mwaka kwa tizo mwusamba gereza abade za amani. Mwati denyo. Ntikwe tula wano. Mwusimanyi. Neka gwera wakatambi. Mwuzi njaka na sewe gwe. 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 Tula. Hii.
bakatambika nnaku nnya ndabaze mbogo bakatambika nnaku nnya ate nakoma wananywa ne chai ate omwokyesa bwokyesa nti mwapanze ebipange gwe mwakubyesebwa ate nadda yanywa chai bibya byaddala nga kiki ennyo ngeri oddala ukikaki gye bakubye gyodda onywa chai ogenda muwaja ate ogambye tomuwase manna kagene ko komu kajimu ze basi badde mbyagala bawo ka short video ke badde nayo kula mbabuse mbagambo yo gasia te mumugula era ne bazanya abantu ba NUP te babukira bukira mwemoza bobo ndagala music fraternity what was his statement about this whole thing. La musique fraternité, oh, il wasn't a heart. The chimokwata konga mo yimbi munne. Nzira moko kuba. Bobi wa intaga la musique fraternité. Tabi na komu kwano goyo gai. Bombiriri. What was his statement? Nga sinagenda Bobi Wine tayagala music industry tayali muyimbi what is his statement about this thing bali mukubo lya musajja bali limirira bafaninga buli gasiya bajja abantu kumulamwa bino ne bino ate kati bannange nze n'ebintu ebimusagala kubyogerako mujagamba sebe mbu ate wadizemu eri mu inbox ebintu ebimusijjaizeera naye nze ngenze mukama abankuumire ategedde ategere asigedde asigale ng'akaabala okujjayandi muyimbulira Allah akbar.